Omusumba ebira asinzidde mu kuziika Joan Nambassa emyaka 30 ekitotolo mu ggombolola y'e Busunju mu disitulikiti y'e Mityana gwe twakulaze mu kataliiko nfufu olunaku olw'eggulo ng'afiiridde mu nnyumba ne Bad Douglas Mutesasira n'omwana waabwe Ssekiranda gy'asabidde abakungubazi okubeera nga beegendereza nga bakozesa sigiri kubanga abantu bano singa basoose kulaba sigiri eno ng'eweddeko omuliro tebandifudde. Nti gwe okufa amaanyi go gali ludda wa? Nyinza okuyimirira ano ne mbuuza ekibuuzo kye kimu naye abamu nga muli wano nga muŋŋamba nti gaago kubanga Joan ali muki musanduuke kati oba obuuza amaanyi gaakufa galabire kwani. Asabye abakungubazi bulijjo okwetegekera enfa yaabwe wano wategereza abakulembeze abagenda okwesimbawo okwekwasa Katonda okusobola okufuna kye baagala oluvannyuma basitudde omulambo gw'omugenzi okutwalibwa mu nnyumba ye y'olubeerera wakati mu miranga n'okwaziirana. Olunaku lwajjo amawulire gano gatandise okusaasaana eri eggwanga ku ssaawa zaabadde nga wakati w'ebbiri n'essatu. Nze kennyini nafunye amawulire gano era nze omu ku baalabyeko ekyabadde ddala ku sayiti. Abo batuusa yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Kitaffe tuwayonjoli.